Kale kusema official yona jusinziru kubanga ati otulaba subscribing kumukutu guno okusolo kubira nga tofuna videos ezifanaganako abwezi tituli pad babana fe basula motors basangiba okusalama road ekikuba ekigata salama road ne kubolye busabala agenda yoberenga ate ofuna emotoka oboyi ne chote chyo kufuna ku motoka ekyo kugula ku motoka banafa basula motors bakuguza emotoka ate ku sente entono dala banafa ba Aropex style adhesive adhesive basseminti asiba tiles bakutegeza anti woboli mukuzimba kizimbe ngotuse ku level siba tiles banonye ko gena mahardware zona mugwanga wefunile Aropex style adhesive ate osobola kubiranga ate osimba osiba tiles zibenga zinywera ate zeme kuyingiza mazi balina ne grout owa Aropex style grout atena ajja kubanga ataku yamba ko kwebyo nabiwetaga ataongo vudde ko banafa ba excellent security system bakutegeza anti no wona ekibulungo ogula solar ezabu likika supporting a tv supporting a fridge nebilala binje nyo enamba jola ku screen yeyo so kubanga tuweleza ko message tubiranga tukuwa enamba yabwe ate no bango banonya ko okusoro kubiranga ate omanya ebisinga okale onako rwalero tulese omukoro gwa mwana muwala Precious Remy omukozi wa TV wali ku Spark TV okukira yo twakedde yo na ye omukoro guno gwabadde bantu bayite batono nyo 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 ate na dawe kituka kuba na mawulire atawo ne kiyitirira ddala baako omuwendo gw'abamawulire gwayitiddwa mutono nnyo ate nga n'amateeka mangi nnyo naye kamera zaffe zigezezaako okubeera ngaate ziyitaayita okusobola okubeera ngaate tubaweereza ku details z'omukolo guno okubalagako ku diko engeri embeera gyerabiseemu badiko litinze bulungi omukolo guno guli Kawanda by the way wali wenyini awaali okukyala we twabaweereza okukyala omukolo we guli abadikoleetinze bulungi nnyo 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 nga boyinza okubangalaba ku vidiyo yaawo ndoza kala zimachingane preferences z'omugolo omukyala oba n'omugolo omwami tetumanyi okuleka nga tubafunye ne batubulye kwe basinzidde okubanga bakola designing eyo ne tusobola kubanga tubyanga kyetukugamba bale nwe abantu ab'enjawulo bali ku mukolo guno era nga bakiddaawo yayogeredde saidi y'omwami then kidomole nayogerera saidi y'omwami y'omukyala era nga kyekiri mu saidi muno munda mikwano gya mukyala mingi nnyo egiriwo in attendance era nga abamu bali saidi eno bazanye nabo film abamu bazze okumuwerekerako nga bagenda okubeera ba bridesmaid abawala bagenda okubanga bajja okumugobera okumuwerekerako era omu mulimu Florence Nampijja mulimu Gabinta ate n'abalala bangi nnyo then eno mu audience si abazanyi ba filimu nengeddeko Ahmed Lubowa nengeddeko Katerega nengeddeko Abe nengerawo wali Kamira n'abalala bangi nnyo abazze okubeera ng'ate bamusanyukirako naye ekintu ekikyakoze highlight for now mu kaseera akatono ke twakabeerawo yengeri omugolo omwami jazzeemu emmotoka nsajja zokka anko bindeebola z'amaanyi baaba Range Rover Sport zokka ezili mu kala enzirugavu ze zijiddwamu abako era okusinziira ku makumu ku nsonde nekusifu bagamba nti buli kiso walese emmotoka yo oba kawundo naye nga si Range Rover Sport obadde toyitawo emmotoka nzirugavu zajiddemu era nga nayingiramu mu bitiibwa bw'atyo nabeera ng'ate atuuka mu mukolo ndowooza ngenda bbanga nkulagako embeera nga bw'ebadde buli kimu nga bwe kitambudde ate tubeere nga tukwongera update mpolampola nga tunaba tusobodde okubanga tuzikuwa olabe ebiri munda olabe ebiri wabweru twogeddekoko n'Alan Cruise ali omu ku abagenda okubuuza nga baganda b'omuwala n'abako kyatugamba bakidawo n'abako kyatugamba tukyagenda mu maaso kubeera ngaate tubikuweereza buli kimu kyetunafuna tujja bbanga tukikuweereza tuva kusema official subscribing naye nga bwe twogerera omwana Ray P akigadde kati twagala tumanye ayambadde atya ayambadde kalaki akyusiza emirundi emeka ani asinza okulya n'ebirala byonna nga bwe binaabeera tugenda kubibawa gwe woba okola tovaawo Thank you.
Omuguru. Go kulembedde. Salamu alaykum. Aleku salam. Mukoro go kutandisa. Eh. Raka chetugendamu. Mm. Ekulaba nga mwami binde baba mwanjula mutongo. Yali ali mu modo kachi tulaba eyawaita. Zola bezisingo bulungi. Nanti yali eh. Ezo Range Rovers. Mubokebera. Ah ah. Andi waliwe ya white neza black. Eh kati ya white ne zeko. Eh tebereza ngo mtu mukuru. Eh. Wegwa mwana muwala Remy omuzirange ye muzikuru wakasujja agenda kuanjula mwana munne Malik Bindeva olunako olwa lero ku Friday eno gye tuliko tulikawanda eno bayita kirinya bigo kanyogoga kanyogoga gye tuzze okwanjulwa mu butongole era olulenzi lumaze okweteekateeka kakati naffe twetegekedde ebigambo ebinaayogerwa mu mukolo sobole okulaba nga omukolo gwabwe guvaayo nga bagusuubira bye bimu kundoza ku bikulu ebyandibadde birowoozebwako ku mukolo. Mboka wanga mvuzeko nandeta woli side eri na yenganze wendi. Owaye jangozi kiza mafuta bagasera kubanga naye nga mbabulire omwana yatuyise ku mukolo omwana yatu... te baba ise mwe te baba wade kadi soka kati kadi bwetu byafana nyo lunaku onako reje baji nkwasiza ne bantegeza by sawa nya nino kubanga ntuse era ntuse bulungi nyo naye nasose nenzi jake dako amajeba gaiye ataina kadi toyingira boba akola ku store simanyi navumani nakola toyingira naye nga bambi ray phd bakiyanda ze chamanyi nyo nawanze kadi waji yakiriza gwengo wa mauli no rep mkwano gwange tukwatagana bulungi era mu interviews muzira banze ntero zikola kale kwegamba ebintu birungi nga bolaba kavuton babera kulannama naffe afu wano fetu soka kumwanjo nayenga nzikiriddeko wali emmanga nga nakatuuka security liguluguru yaraba filimu za Vietnam ngoyita ku gate nya wali waliwo gate nya okitegeera so baganda bange mukole sente muzengani kotula olingali mwinifo anze okusingira ddala ntusenga mukwano gwa reipi amwagalize ebirungi mumbeera yonna yenayena amwagalize ebirungi okitegeera owaye soko ogira amafuta ejja kugira ejja kusika bajja gamba tina se okay kale webale nyowe bali ddala dayeri kakati kakati bwente bwenaze naye mugo kunyuma nyumye waliwo mvubuka nga bamuta IV Fashions, IV Net Fashions, ya nyamba za bulungi nyo, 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 nyo. Nae, wabani? No. Tetuwa gala mkolo gulimbu vuyo. Banama uli ze mujane mutabula tabule mikolo. Nemuli njira abagenyi. Abagenyi tebala aba. Muku ate, so twasazeo ne tugamba, twali mu meeting ne tugamba. Twagala abanna maudire batono, abasigadde bajafuna content kuba nabwe. Aha. Mushayaringe kuluno twakiriziganyiza. Okitegeera? Bosanga video wakafuto ni jijeyo. Bosanga video kusaimo official jijeyo. So bannange Kafton Music abatulaba omukolo ngenda kubanga bawereza butelevu chenfuna chenzijane reportinga chenfuna chenzijane reportinga Simon official chenfuna leo muri bakwatanze leo yano tuliwa TS Media byenfuna byetuteekayo byenfuna byetuteekayo byenfuna so bannange mbeba kakamu balonze mu brand ya YouTuber anachikirira abalala tuvewa
Kati wotu se munde yu. Embera nzika kamu nyo. Decoration on point. Abana abanyu mwe ebyana ebyeru biri mu nderi. Ya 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 ya. Bikwera biza mchalawo. Guso singo gwa rema. Ngowe gwa decoration ni wikimu. Entege kanga wo yali. Guso singo gwa rema. Times 2. Times 2 I'm telling you. Jukiro gwa rema gwa miaka mja mabega. Kati technology ya chuka. Fwe wazeba na maudi de kutandika kusala bibatamanyi. Bana emusala asala ebigambo ona manga mtandika tunuza munaza ala kamera simanyi seza ala simanyi atono yakola bwati simanyi ono etata twagambye no no sino tugamba tugenda funa mna maudi de omu ajabba wa content era ya Alan Cruz cheni mukola wano